Emyaka emirala tuirabeko eyo nga tukaddiye nga tuyina envi zaffe bulungi nga tukaddiye unyumyeddeyo musajja nti wangi wali wa ttabu nti ye nali wa ttabu binyuma nga n'abaana baffe bakuza ate nabo tutandika obbala batwali bwe bakolaki bwe baweereza abawagizi baffe abalungi abali awo mwenna bafanzi baffe muli awo lwakuwagira tusaba mwongere okuwagira era mutambuze enjiri entuufu enjiri ennungi nti weewaawo omuntu asobola okuba ng'alina ebibi by'akola naye n'ebirungi tetukola ki tetubyerabira tusse ku minzaani ebirungi bwe biba bisinga ebibi obungi kale tugende n'ebirungi ebyo teri muntu yatuukirira taliyo so n'olwekyo tuleme kukulirizanga nnyo obubi obutono ate bubikke ebirungi ebikola ki ebirungi ebingi ambadde enjogera nga ndiwo omu mu bakabejja kakati waliwo omulala negaseeko nkakasa ateeka okwogera kati awo kitegeeza ngenda kufunza mu biki mu byange byenjogera muganda wange sali naye abeeko kyakola ki kyayogera so n'olwekyo ngenda baleka mu ngeri yeemu njagala tusinkane ngenaku z'omwezi 19 ku Serena ate awo naye mbalage nti oli musingako emyaka ku Serena mujje tubeerewo tuwagire abayimbi tusobola okwewagira nja kusanyuka nnyo okubalaba kaneme kuwanvuya maneja wange lutala nzijukiza emitwalo 10 emmeeza ya 3 million nga 2 mu 1 tugenda Masaka ku Maria Flo so mukulu munaye nsaba nkuyite ojje wanawo oweeko obugambo obugalo bannaye bwamwabisaki.